Kyamugaso nnyo okukozesa eddagala ettuufu eritta omuddo gwomulusuku okukuyamba okutuuka ku makungula amalungi. Eddagala lya WeedMaster XL eritta omuddo nga liyingira munda mu bitundu by'amakoola okusobola okukaza n'okutta omuddo amangu. Singa liba likozeseddwa mu butuufu ng'ogoberera emitendera gino. Ekisooka, kakasa nti olina WeedMaster XL omutuufu atannagwako. Ekyokubiri, soma n'obwegendereza ogoberera endagiriro ey'eddagala lino. Ekyokusatu, yambala byonna ebikukuuma obutakosebwa ddagala. Ekyokuna, kakasa nti ebbumba yo eri mu mbeera nnungi. Londo mumwa gw'ebbumba omutuufu okufuuyira. Ekyokutaano, funa ekijiiko ekinene nga ky'okozesa okulya emmere. Kati tabula ebijiiko bya WeedMaster XL wakati w'omunana n'ekkumi mu buli liita abiri ez'amazzi ofuuyire bulungi omuddo. Enkozesa entuufu eya WeedMaster XL egoba omuddo okusobola okukuyamba ng'otegeka okusimba ebirime ebyo ku lw'amakungula amalungi. Okumanya ebisingawo tukubireko ku bwereere oba tukebereko ku mukutu gwaffe ogwa internet.